Palamenti ey'e12 abaggya olwaliro batandise omusomo gw'okubangulwa n'okubayisaamu ku ngeri emirimu gya Palamenti gye giddukanyizibwamu. Each one of you to be comfortable, to know you will be treated equally. We don't want to have members and members. No. Like my principle which I use, I cannot allow you to talk 3 times before another member has spoken. You know, some of the people come and say, hey, when I started that thing, people could say, but I'm a senior here. I said, no. You might find, by the way, the one you're calling a junior found it much easier to come to this house than you. Bw'abadde aggulawo omusomo guno, omumyuka w'omukubiriza wa Palamenti Thomas Tayebwa alaze obwennyamivu n'engeri ababaka gy'agamba gye bakandaalirizibwamu okuweebwa olukusa ababeera beetaaga okugenda ebweru w'eggwanga okujjanjabwa. Colleagues, you will only enjoy Parliament if you're healthy. You want them to pay for your transport. Some of the members, we borrow money from staff and we don't even pay. And they get scared and sometimes they come to us. They say, but borrowed my 5 million. What do I do? When I talk, he looks at me. Tayebwa kinaalaze nga bwe kissa obulamu bw'ababaka mu katyabaga ng'era kinaasabye kikyusibwe obunnambiro ng'era ayagala wabeerewo obwenkanya mu kuwa ababaka omukisa ku bukiiko okugenda ebweru. Let us support each other. The financial pressure on your presiding officers, I request you bear with us. You bear with us so that we can now, instead of only those who can access me being the ones to benefit, we would rather have a system which is very clear on how each one of you can benefit whatever small it might be. Tayebwa alaze nga bwe bagenda ku mulundi guno okwongera obukiika amaanyi okulondoola ensimbi z'omuwi w'omusolo era asabye ababaka obuteeteekako mabanja okuva ku bisuubizo by'abalonzi. We usually have a challenge as leaders. People say, but you see, please let us give time to the Honorable Boss to set a vision which we must all adopt. Don't say in this Parliament they've been working this way. For example, there are things we've already agreed upon. Okay? Don't come to the office of the Speaker to ask for travel. We are going to put money for travel into your committees. Because we should strengthen your committees. I can see the clerk of, the director clerks, Kasedia is clapping. By you who are good at lobbying. And reminding us how I fought for you, Tayebwa, to go into this post. Now you have forgotten me. I never got any clip from you. If you come and you say you didn't travel, I will say go and ask your chairman. And then we shall require the chairpersons to declare those badges fully to the members. Because we also don't want a chairperson to travel 5 times. Bababaka ab'enjawulo abeetabye okukubangulwa kuno balaze bye bafunyeemu era nga waliwo bye baagala bitereezebwe. Twagala kula Palamenti ng'ekolera abantu honestly. Ne Palamenti ebadde yafuukanga ennyumba mwe tukolera ddiiru, onayisaawo kino, oli ayisaawo kiri. Kwagambanga n'omubaka wa Palamenti ekitiibwa ekyo kye bakuyita honorable ng'owulira towera olwabiri ebituteekebwako nti tuli baddiira. So basically singa tunyweza ebyo ne wabeerawo obwenkanya mu Palamenti mu ntambuza y'emirimu ayogedde ku committees okubeera nti sente eza travels ziteekebwa mu committees. Ekyo kikolebwe kuba ffe tubadde nga tubiwulira nga tetunnaba kujja. Abaka abamu nga bakomplaininga, abamu bagenda ebweru emirundi mingi, abalala ekisanja kiggwako nga tebagendedde eddala yadde n'omulundi n'ogumu. Kati ate tuba tulwanyisa corruption eyo already ebeera form of. Leero Deputy Speaker naye akoze eki awadde obweyamu obugenda okuyonja Palamenti, okuyonja ekifaananyi kya Palamenti. Kati nze kimpadde essuubi nti nno tetukyaddeeyo omanyi buli musango ne baguteeka ku memba wa Palamenti. Mwe aba Palamenti muli ebisawo bya ssente mukola ki? Kati tebikyaliwo. Palamenti egenda kutambulira mu mitendera gy'erina okutambuliramu
engeri emirimu gyalina nga bwetambula okutambulamu. So atuwadde confidence n'awa public obweyamu okuzzaawo ekitiibwa kya Parliament. So bw'aba ayogerera ffe. So nze ndi happy nnyo nti ezo enzire ze baateekawo nti no Parliament ya bisawo bya ssente tebikyaliwo. Kyova olaba waliwo abantu abajja n'akwata omuzindaalo abantu bamugamba n'omugamba nti avaayo totumalira biseera, kubanga yadde alowooza nti emboozi zayogerera eri mu kyalo oba ku malwa oba wa nti era ze zijja okukola wano. Tulina enkwata era batulaze bulungi nnyo. Omuntu otambuza otya debate. Kakati ebintu bye twetaaga okukozesa wano, offices zetulina okugendamu bwe tuba nga tulina bye twetaaga, abantu be tulina okwaprochinga, ensonga zonna ezikwatagana n'omubaka wa Parliament zonna bazitumulungulidde. Ate tugenda kubeera ne session wiki namba oversight bisini mbutufu n'omunakyala asemba ya gavumenti ekyamazima Parliament eno erawuna era erondoola. Nze okusingerera kwe kusaba kwange kubanga ssente naye banagamba nti bazijje mu ofiisi eno ne baziteeka mu komiti, naye banazijja mu komiti ne baziteeka mu nsawo z'abantu nga tebaagala kukola era tebajja kukola. Okubangula ababaka bano kwa kutwala ennaku 3 bwe kutyo nga kwa kukomekerezebwa ku lunaku lw'okutaano Sabbiiti eno. Ssebugenyi Joseph yakusakidde eggulire lino ku Racket TV amalindirire.